kyokola tokoowa. Amazima waliwo ebiseera bye tuzuukuka ne weebuuza na lwaki ozuukusa ove mu buliri. Emirundi mingi waliwo olwozuukuka ogenda okola ekintu naye nga naawe omanyi muli kakugamba naye lwaki nzuukuse. Naye ate kankubuulire, mu nsi tewaliyo kkubo ddala. Ekkubo liri limu lya kugenda mu maaso na kusigala ng'otambula, kubanga ne bwe weesaasira n'osigala w'oli tojja kukyusa bulamu. Kale ekisingako kiriwa? Kusigala w'oli oba okugenda ogezeeko. Ebyawandiikibwa bitukuvu Mukama waffe yatugamba tusabe tujja kuweebwa, n'amala n'atugamba tukonkone tujja kuggulirwawo. Kyokka era n'amala n'atugamba tunoonye tujja kulaba. Naye bw'oyingira mu bigambo ebyo, kino ky'ataatugamba mu butuufu alinga eyatuleka mu bbanga, so nga ate ye yakyogera n'akimalayo. Bwe yagamba nti musabe, teyagamba nti saba emirundi 10. Bw'osaba emirundi 5 nga tofuna, naye ng'okola by'obadde oteekwa okukola, sigala ng'osaba. Kubanga tebaatugamba nti bw'onoosaba emirundi 9 oba emirundi 10 oba emirundi 3 onoofuna. Bwe yatugamba tunoonye, teyatugamba nti mu ggwanga lya Uganda muno mwe mbatondedde munoonyeze mu Buganda, mu Ankole, mu Busoga oba mu Bunyoro. Yagamba bugambi munoonye. Genda buli wantu ng'onoonya ky'oyagala mu buli kifo, era n'atugamba tukonkone. Naye teyatuwa bubonero bwa nzigi ntuufu za kukonkona, ekitegeeza nti tuteekwa okukonkona enzigi zonna nga tetusosodde okutuusa olujja olutuufu lwe luliggulwa naffe ne twanirizibwa oluvannyuma lw'okukola ekyo. Ebintu nno bino byonna mbyogedde nga njagala kukugamba ekintu kimu: tokoowa. Gwe bw'olaba ng'okooye ensi eba etandika butandisi. Sigala ng'otambula, ng'osaba, ng'okonkona, ng'onoonya. Tosaba busabi, kubanga okusaba obusabi tekikyusa bulamu bwo. Kankubuulire, kyonna kye weetaaga okubeera ky'oyagala Katonda yakiteekamu ggwe. Ensigo y'eppaapaali oba omuyembe tesobola kuyingira Saala n'esaba busabi Saala, kubanga yajja etondeddwa, oba nze naawe twatondebwa ne Saala n'omukisa ogutuweereddwa. Wabula eteekwa okutegeera ng'esaba erina kubeera mu ttaka, n'esabira mu ttaka, si kusabira kungulu ku ttaka ku ttayiro, erina kusabira mu ttaka. Naffe tuteekwa okuba nga tusaba, wabula nga bwe tunoonya ate nga bwe tukonkona, tunoonya enzigi ez'enjawulo ate ne tuzikonkona. Buli kyokola oteekwa okusigala ng'okola ky'oteekeddwa okukola, ebisigadde n'olyoka obirekera ye, kubanga nga Musa bwe baamuwa omuggo, naawe bwe baakuwa ekirabo. Kinoonye, kikuze, okisabire, naye kigezese ng'ogenda mu bifo eby'enjawulo, ng'okigezesa okutuuka lwe kirifuna ekifo kyanirizibwa era ne kiweebwa ekitiibwa. Buli kintu kyonna kye tukola tusigale nga tukikola. Tujja kukoowa, tujja kusanga emisanvu, tujja kugwa ebigwo, tujja kusisinkana embeera nnyingi ezitugamba nti tulekere awo. Naye bw'obanga liryo ekkubo ly'okutte, sigala ng'otambula. Ate n'abawangudde kye bakoze, tewaliwo akoze kyanjawulo. Naffe kitulina okukola era naawe osobola.